obutebenkevu mu ggwanga bukyagenda mu maaso munda mu ggwanga ne mu nsalo zaffe n'ensi ezituliraanye era ng'ebitongole ebikuumaddembe tuli basanyufu nnyo olw'ekyo naye era tweyongera okukubiriza bannayuganda okukwatira awamu n'ebitongole ebikuumaddembe mu bitundu byabwe byonna byonna so ng'ab'ebyokwerinda tuli beetegefu oluvannyuma lw'okufuna amawulire gano nti waliwo akabinja akagala okwetaba okwekalakaasa kuno okubadde okw'emirembe ate batandika okulumya abo abataagala kuba nti nebaggalako kuba ddembe lyo enfuna y'abasuubuzi eyinza okuba nga siyeemu ddembe lyo okugulawo edduuka lyo n'okola olw'ebiruubirira byo by'olina ng'omuntu era ffe ng'ab'ebyokwerinda poliisi wano okamba n'emiriraano nga tuli bannaffe mu UPDF tudiployingidde ddala buli kizimbe mu Kampala tufunye information ku makya nti badde bagezaako okulumba Gazaland era ne tudiployingawo okulaba nti notutangira ebikola nga bino ebyokulumba abasuubuzi abagenda okuba nti nobeekolera emirimu so tusaba abeetegese oba abeegala okwetantala okukola ekikolwa kino bakireke kuba deployments weeziri era tukubiriza n'abo abatidde okuggulawo olw'okuba nti waliwo amawulire ago ag'okubalumba baggulewo kuba security weereere emala bulungi tuli beetegefu okukwata abo bonna abaneenyigira mu kikolwa kino batwalibwe mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe bano ababiri tebannabategeerekeka naye nga okutwaliza awamu emirambo ena egy'abantu abateebereza okuba nti babbi abakubiddwa abatuuze gyatwalibwa mu ggwanika nga kw'otadde emirambo ebiri egy'abantu abagambibwa okuba nti nno babbibwako pikipiki zaabwe ekikolwa kino twakivumiridde era twalabye nga kigenda kweyongera mu maaso nga n'omuntu ne bw'aba akulinako empalana ku kyalo bw'akuteebereza okuba omubbi waliwo ekibinja ekyo ekijja okwekolamu omulimu kikunoonye kikukube kikutte era nga waliwo omu ku bakozi ba UWA agambibwa okuba nti nno mutuuze mu kifo ekyo yeezimbira ennyumba ze n'amaduuka bakakkanye ku mayumba ge era naye emboozi y'emu nti akolagana n'ababbi ne bagakuba wansi gonna ky'omukisa omulungi tebasseewo omuntu abo ne bagwonoona so twasitukidde wamu nga poliisi y'e Mukono n'ab'ebyokwerinda abalala okuva mu UPDF ne tukola ekikwekweto mwe twakwatidde abantu 29 era abantu bano bakumibwa poliisi zaffe okuli ey'e Mbarara ne Mukono ng'essaawa yonna olunaku olwaleero benki abajja bba batwalibwa mu mbuga z'amateeka ky'okwenyigira mu kikolwa eky'okutwalira amateeka mu ngalo yekintu Ronald myaka 25 agambibwa okuba nti yafunye obutakkaanya nenatukunda Janati wano ku mabiito Janati najjayo ekiso n'afumita rasita era avuddemu omusaayi mungi n'afa mulambo gutwaliddwa mu ggwanika nga tugenda mu maaso n'okunoonyereza kigambibwa n'atukunda bebana lulimi ki bebayinza okukozesa olutali neeko tetumanyi oba mbeera yavudde ku mulimu oba kintu kirala kyonna naye nga tutuusa okusaasira eri kintu Ronald naye nga tweyama okunoonyereza ku nsonga eno era nga Janati ye yakwatiddwa dda alinaffe ku poliisi yaffe yenateeka.